Mwasize mutya mwebale nnyo kubanga tempo zi mugoberera ensonga zonna ze tubanga ate tuteeka wano ku Uganda lifestyle ze salina sif tempo zi okubanga nkutwala obanga kulemberamu mu mawulire ag'enjawulo ge tugenda maaso n'okubanga tempo zi tubawa mu kaseera kano waliwo ebintu ebyewunyisa bye mulina okubanga tempo zi mumanya Hajati Kuluthum Muzaata obaba mba muyita Kuluthum Muzaata yavuddeyo n'abanga awakanya ekiramo ekyaleeteddwa ab'oluganda ba Sheikh Nuhu Muzaata bate era n'awakanya n'omusika gwe bataddeko n'agamba n'ogamba nti Sheikh Nuhu Muzaata teyaleka kiramo kyonna mu buwandiike oba kiramo kyonna nga kiri bannamateeka oba ekiramo kyonna talina we yakireka bigambo bya Hajati Kuluthum oba Hajati Kuluthum Muzaata ono awakanyiza byonna ebyakoleddwa ab'oluganda aba Sheikh Nuhu Muzaata era nga bano gye bakoze n'okuteekako omusika kakati nga Sheikh Nuhu Muzaata alina abasika babiri byonna abijungudde n'agamba bakola bya bwereere tebiina bikwataganira wabula nga ne gerya UPDF ligenda maso n'okubanga likyafufugaza enfo z'abayekera ba ADF mu gwange lya Congo nga bano batuuse n'okubanga tempo zi batuuka ku nkambi ey'omukulu yennyini kabwejumbira omukulu Musa Baruku ono ekiseera kino yaliwo eyasikira Jamiru Mukulu era nga bano we batwebadde batambuza enteekateeka zino za ADF era bye badde baduumira wabula mu kaseera kano olw'okuba nti Jamiru Mukulu ali mu nkomyo yakwatibwa n'asibibwa wano mu ggwanga Uganda ate bwatyo Musa Baruku yasigala mu mitambo egy'okuduumira abayekera ba ADF ng'asinzira wali e Congo wabula mawulire agavaagalaga nti UPDF bwetyo yazinze enfoze wennyini watera okubanga akasiba bakubyewo tulinda ate empozi binavaayo yemuludde yakoze atya byonna ate bajja kubanga bituwa era tulinda amawulire agava side zeeyo e Congo kale gasoke ate empozi nkubulire ku nsonga z'abasika obeza obusika obwa Sheikh Nuhu Muzaata Sheikh Nuhu Muzaata yava mbulambu ensi eno mukuva mbulambu ensi eno kitutte kati ndozo mwaka mulamba bukyava mbulambu ensi eno wabula mujjukira bulungi nnyo enkaayana ezibaddewo wakati w'abakyala ababiri abaasigala oba abaaliko bakyala ba Sheikh Nuhu Muzaata era nga kuno kuliko Hajati Kuluthum kusate mpozi ne Hajati Bujirita bano nga baliko bakyala ba Sheikh Nuhu Muzaata mujukira bulungi nnyo nti embeera ezaaliwo Sheikh Nuhu Muzaata wano mu Uganda akirabika nga teyalinaawo mukyala era ng'omukyala yaliwo nga ye Hajati Kuluthum Muzaata nga yali maka era nga yamanyiddwa kigambibwa nti bano baali baawukanye ebbanga eriwerako naye officially baali tena kubanga baawukana oba ntegerekeka officially baali tena kubanga baawukana era mu mateeka ag'eddiini oba mateeka ag'obusiraamu ono yaba akyali mukyala wa Sheikh Nuhu Muzaata kakati n'abalala abajja oluvannyuma oba abaaleetebwa oluvannyuma oba abaamanyibwa oluvannyuma abakyala babiri nga Sheikh Nuhu Muzaata nabo yali yabawoowa banonno be bannamwandu basatu amanyiddwa naye nga beegatuukako Hajati Bujirita onono nga ye baali baayawukana dda naye nga munaye naye ali awo kumpimpi olw'okuba nti yalina ku baana abakulu aba Sheikh Nuhu Muzaata kakati mu mbeera eyo byali bingi nnyo ebyaliwo ndoza mwabitegerako abazze bagoberera Uganda lifestyle twajja tubawa emboozi ez'enjawulo ezigoberegana ku nsonga zino era mu mbeera bwetyo walondebwa omusika oba wateekebwa omusika nga kigambibwa nti yali Sheikh Nuhu Muzaata gwe yalagira oba gwe yalaga nti ye musika era okusinziira ku Hajati Kuluthum Muzaata agamba nti omuvubuka ono oba omwana ono Anwar Ssessanga ye musika wa Sheikh Nuhu Muzaata era nti gwe yaleka asikire buli kimu oba asikire emmaali era okusinziira ku dduwa eyabaddewo juzi
balaze omukulu ono actually yabadde side za wali Kate Farao ekawempe nga ajja tukuthu Muzaata yakikulembeddemu akiraga nti annual sesanga yemusika wa Shenuhu Muzaata. Wabula mukaseera ke kamu wabadde weddwe yakoleddwa side za eri aside za ku Bombo Road ngerone wali farm iranga Shenuhu Muzaata jiyazikibwa side za eri ekigogwa bo nga bak actually duweno yetabiddwa ko nabye ko Bobby Wine yajetabye ko nabye kiriya shirukwago yeno ku Bombo Road nga kiragibwa nti Shenuhu Muzaata yaleka ekiramo iranga ekiramo ekyo kiraga nti amujadi sozi ngonono mvubuka awangalira mu ggwanga lya America si wa wanonyo eranga ne kudwe nti yabadde nti ye yateekebwako oba ye yalagibwa ng'omusika owa Shenuhu Muzaata era kakati mu kiseera kino waliwo okusika omuguwa okw'okuba nti abasika ababiri ani mutuufu alina okubanga ate mpozi asikira Shenuhu Muzaata kubanga omuntu tasikirwa bantu babiri alina kuba omu kakati mu mbeera eyo mukyala Shenuhu Muzaata omugenzi ngono ye Kuluthum Muzaata aliwo kati mukaseera kaliranga yawera maka aga Kate Farao wali ekawempe yavudde n'agamba nti Shenuhu Muzaata teyaleka kiramo kyonna era ekiramo kyalinga yaleka kyali kya bigambo ekyokulaba nti omutabani ono annual sesanga Muzaata yagenda maso n'okubanga atempo za musikira. Era mu mbeera eyo bwatyo yaga nti yagoberedde ebyo Shenuhu Muzaata bye yayogeranga era bye yaleka ng'alaami. Wabula tokusinziira ku b'oluganda nga bakulembeddwamu Farouk Muzaata yavuddeyo n'agamba nti ebyo byonna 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 ebyogerwa Kuluthum bya bulimba. Ekituufu kiri nti Shenuhu Muzaata yaleka ekiramo mu bannamateeka ekyali ekiwandiike era ng'ateekamu buli kimu kyagala kibeere era n'aleka mujadi sozi nga yaino kubanga musikira kakati bibaja tibyagamba nti no ono teyaleka kiramo ayogera bibye era ali ku bibye omukulu yaleka ekiramo era ino kubanga ate mpozi ekiramo kitekebwa mu nkola y'obusiraamu ekiramo ky'omuntu kitekebwa mu nnyo ekitiibwa era mu busiraamu batugamba batukubiriza tulaame nga tukyali balamu era buli mwaka waakiri omuntu yali badde akyusa ekiramo kyo oba wali badde okyusa ekiramo kyo buli mwaka okusinziira ku ebyo ebiba bikyusekyuse mu bulamu bwo kosa tempo zine maaliyo ekyo mwina okubanga mukirowoozaako nnyo njogera ku basiraamu kubanga munaye ebiri omusiraamu yagobera enkola yaabwo naye n'oyo atali musiraamu asobola ogyegoma n'agamba ajja kukola ng'abasiraamu kakati abasiraamu bagamba laama buli mwaka kyusa mu kiramo okusinziira ku mbeera ebeerawo n'enkyukakyuka ebeerawo mu bulamu kosa ate mpozi ne mu maali busobola okukya leero ng'olina amasomero abiri ng'olina fuuso ng'olina kanta ng'olina ne pichi omwaka ogujja ne gutuuka ng'olinako fuuso na kanta ng'amasomero munnaye gaazika gaggwawo n'ogatunda n'ogatunda so kati enkyukakyuka ezo olina okubanga ate mpozi ozirambika ensonga lwaki ebiramo bino bibeera updated every after year. Kakati mu mbeera bwetyo kigambibwa nti Shenuhu Muzaata yaleka ekiramo era ekirina okuba nga kiteekebwa mukole era bano baategese omukulu ono singa anaaba akomyewo omukulu wa Mujadi Sozi ng'akomyewo okuva mu ggwanga eri America asobole okuba nga ajja ng'ate empozi bamulaga eri ensi kosa ate empozi n'abasiraamu okwalaga omusika owa Sheikh ate empozi eyali empaji ennyo mu busiraamu wano mu ggwanga Uganda. Kale no embeera eyo eri mu maka g'omugenzi Shenuhu Muzaata ne munaye ebintu by'enkaayana naddala ku bintu by'abafu n'ebyobusika munangereka nga bifuusi bintu bya tabu nnyo. Mujjukira no juzi byabadde oba ebiri mu maka g'omugenzi Pastor Augustine Yiga omutabani kosa ate mpozi yali mukyala Pastor Yiga baliawo biri makoti basikangana muguwa ani musika mutuufu ani alina okuddukanya emmaali sibebo bokka n'abalala bangi muze mbiwulira ne bituusa n'okubanga abantu bagwera mu makooti ne bagenda ministry y'ekikula ky'abantu bingi nnyo abamu bigwerawo wennyini kwetema kwekuba kwevuma n'ebirala ebiyinza okubanga tempo zibivaako embeera eyo so
abantu osinga obolesa ekiraamo mu mikono emituufu. Kubanga nakyo kikulu nnyo, osobola okuleka ekiraamo naye nga tokirese mu mikono mituufu. N'oleka ekiraamo ne kikyusibwakyusibwa. Muyige entereka y'ebiraamo ennungi. Abantu be muziteresa oba abantu be mbiteresa besimbu. Bebo bennyini abalina okubanga tempuzi balekebwa ebiraamo. Ojja kulekera omuntu ekiraamo agenda akikyusekyuse atabuletabule famire yo yonna. Olunaku lw'ogenze mu ttaka famire yeetaaguke paka obulamu bw'ensi we bulivaawo oba we buliggwawo. Kakati mubeere beegendereza nnyo nga mukola ebiraamo nabaani be mubikwasa okubitereka nabaani ababivunaanyizibwako. Bwe abalooya teekamu abo abeesimbu abataafune kukyusibwakyusibwa, abatafune mutima gweyagaliza, abatafune mutima gwagala kubanga ate mpozi bafunamu bakikolere ddala. Oba we waba masheki, yes, funa abo abeesimbu. We waba kadde, funa abo abeesimbu. We waba baluganda bo, funa abo abeesimbu. We waba kadde bo, well and good, kakasa nti nabo bajja kukolera ekyo ky'owulira nga kye kijja okuba ekirungi. Kubanga ekiraamo nga we gambye kikyusibwa, kisobola okubanga leero okikwasizza ono naye w'okyusaamu n'okikwasa omulala. Olw'okuba nti oli omujeemu obwesigi ate ng'oyinza obutamulaga nti omujeemu obwesigi, kubanga tugenda n'ekiri latest okusinziira ku mateeka agagobererwa mu nteekateeka y'okuba nga tugobereramu nti tugoberera ekiri latest. Nti we kibanga ekiraamo katugambe omwaka tuli mu 2021 nga bwe tumulimu ne tusanga ekiraamo nga kya 2022, tusooka kubuuza tewali yali na kiraamo kiri latest kugamba ekiyita ku mwaka ogwo. Nti we tusangawo ekya 2021 ekya 2022 atolo kiba kisazibwamu kiba tekikyakola makulu. We tusanga eky'omwezi ogw'omukaaga nga waliwo n'ekyomwezi ogw'11 tugenda na kya mwezi gwa 11 kubanga kye kiba latest. Okujjako nga tukakasiza nti mwezi ogwo 11 omuntu ono yali embeera gy'alimu nga tasobola kulaama, ng'ali bubi nnyo, ali mu kkoma, obanga embeera ye yali avuddeko akyekira matawo kisobola okubanga kiuzo. Kwalala asobola abantu okubanga ssebo lyamuwandiisa ebintu n'amusayiningisa ebintu ebitaliiyo olw'okuba embeera gy'alimu si nnungi. Kale tutunuulira nnyo date ey'ekiraamo ekyo era nitumubuuza deti eyo omukulu ono yali atya, yali bulungi, yali mulamu bulungi. Nti latest date gyekiraamo kye tugenda nakyo bisobola okuba ebiraamo nga mukaaga era temwewuunya kuba nti ebiraamo bisobola okujja nga byanjawulo. Bisobola okuba ebiraamo mukaaga naye ng'agenda abiraama nga biwa abantu ab'enjawulo, but ekiri latest ate nga tulakikoresponding n'embeera eriwo n'ebintu ebiriwo awo munna itubere tulira kyakukola tuba tugenda n'ekyo. Kale nze salina sifa kumadda okumira mpeera naye tusaba obutebenkevu emirembe ate mpozi gidde mu famire y'omugenzi sheinu Muzaata kubanga munnange naye alina okubanga tukyamusabira busabizi Allah we asobole kubanga amutangaliza gyali amugaziize gyali ate amuwenejja naye emirembe. Assalamu alaikum.